mwebale kwe kumira ku Uganda lifestyle amanyi yanze sigawa mu rishiri eh mbagala nyo naje musinzira 0 musamzire 9 mukaga 8 5 2 ngowe nata wanyizi bo brado ba ausers kosanawe ayagala okusala ko lubuto emikono obo ayagala kusala mubiri gonna osobola ita kwe namba tukwatagana bulungi nnyo namu abasajja baliyongo yonga mu kisenge mbutufu otagala tagala osobola okuyita kwe namba noba bwerwe gwanga edaganire kutuka ko akati kakati buli muntu abako ne kyasabirira munne ateera mu bantu mubera mu aba basanyuka orechi ntunga chikuddeo nobelawo nabo abana kuwala ngensonga eyo etuseo naddala omuntu obeera ogobeddwa ku mulimu abafamireyo banyolwa mwattu ne babeerawo nga bali mu kiyongobero nga bagamba kale omwana wetubadde tutera omulabirako omwana omulimu gw'abadde ayina ogumuwesa ekitiibwa kati guweddewo tukoze tutya newakubadde era abamu basigalawo ne basanyuka ne bagamba nti yali yeeraga ki yali yeepanka ki byebyo byonna byonna ebigambo tebibulamu ne kaakati omukyala amanyikiddwa nga Rape oba Precious Remy omukyala oyo Nakitto abasinga obungi mumanyawo mu Aromatic Entertainment kati nonno amawulire gayongedde okufuluma newankubadde ndi gafulumye olunaku olwejjo naye erayo twongedde ogakakasa nti wetwogerera kati omukyala oyo mugobe wajjo ono nonno basobodde okubanga bamusikisa omukyala amanyikiddwa nga Imi Imi abasinga obungi ndowooza mubadde temunnamutegeera bulungi nnyo naye nga yakolakawo ku BTM kosa ne ku Sato Vako eyo nga programu awo ku Radio 4 kati azze asobole okubanga akikwasaganya n'omukyala omulala afumanyikiddwa nga Flavia Mawaji babeerewo nga baweereza live wire okuviira ddala ku ssaawa nnya kitundu paka eyo gye busembera programu eno omukyalo ono gy'abadde akola mujjukira nti yatandikibwawo edda nga Spark yakatandika ng'era nga kuliko omukyala Zahara Toto Kosane Anatolia Ozi oba Anatolia Ozi kati nonno abwe bavaawo ne beegatta walere ku Uncut eno programu ne bagirekako omukyalo oyo Rape Kosa n'omulala amanyikiddwa nga Gabi Ntate era nga wamu ne producer waabwe amanyikiddwa nga Alex. Kati Gabi ye yasooka okubanga alekulira omulimu guno eno yawumula mbulungi si mbubi kubanga yajja n'asiibula n'abawagizi be agenda akwasaganya ebirala kuba omukyala oyo ndowooza abasinga obungi mumanyi nga omukyala ayimba omu ku buyimba wa gospel obulungi obulungi nnyo okuzaama kati omukyala ono era gye buvuddeko abadde bambi nga tava ku social media nga awolereza omukyala we Bindeeba agamba Bindeeba ye mwami wange era nga buli wajja okuweereza y'omu ku basinga okuwolereza newankubadde nti abamu mwene ensonga bakiika ensingo ne bagamba mukazi gwe omusajja mbutufu akututte eno neno neno neri kyokola tekiriyo ye yasigala amuwaana era ng'amusuuta jjukira bano ababiri era bwe batyo bali mu bufumbo era baagalana era bagamba nti feteri kintu na kimu kijja kubanga kitwawula kati abaffe omukyalo ono okuva ku TV gy'abadde atera okulwanira entalo n'aweereza abo abamuwalampa n'abakola ki kati waaba avuddeko tumusuubire nti agenda kudda ku YouTube kubanga ku YouTube abaddeko bambi ng'akwasaganya mpola shows ze ng'azikola mu mpola kati platform eri waaba agifiiriddwa tusuubire ki ekiddako tulowooze nti nagenda kuvayo agende ku TV endala oba kuba kimanyikiddwa waneeno nti abakozi abasinga era basobola okubanga bavaawo ku NTV ne mubalaba nga beesogga wali eri ku NBS kubanga yonna ebeera National TV oba NTV emu ne Spark mubalaba twalabako wali eri omwami Douglas Lwanga yavaayo ne yeesogga eri ne Sheira Gashumba yakolako wali mu The Beat navayo ne yeesogga eno baneeno bava ku Spark nabo ne boolekera eri kati ono tusuubire nti naye anaafuna ekibanja awalala n'asigala ng'akola kale katulindirire tulabe ki ekinaavayo but for now ge gamawulire agaliwo waliwo abamu nga gassanyu gye bali abalala ne babeerawo nga gannaku gye bali
Neze ndowooza nti omukyalo ono akyalina fan base nene nnyo, akyalina abantu abamwagala naddala mu industry eyo eya movie. Omanyi kati waneeno edda ng'omuntu okubeera mu The Ebonies mutuufu obeera w'amaanyi era mujjukira awo Bajuli, Underwood, Barnabas n'abalala bangi nnyo Dr. Bosa nga bwetulaba waneeno mu movie industry ng'ab'amaanyi. Naye mwattu omwami oyo Ahmed Lubowa asobodde okuba ng'aleeta abantu bangi era ne tubalaba ng'ab'amaanyi ne tubalaba nga basita. Bw'otunuulira omukyala Diana Nabatanzi, bw'otoogera Diana Nabatanzi y'omu ku bantu abasinga following ku Facebook. Mwatu following gy'alina esukka 70,000 toyinza na kikkiriza, naye nga following evudde wa? Tevudde nti ku TV gy'akola, wabula okusinziira movie z'azannya abantu ne banyumirwa akale y'amaggwa, batenda n'endala. Omuntu n'amwagala n'otunuulira kati nga baneeno Fifi the Queen oyo kuva dda muzannyi wa filimu naye era ayititimuse nnyo mu filimu eyo gy'alimu empya Best Friend, n'oyo Rape era naye filimu eyo eyina kyemwongeddeko kuba mujjukira awo nga bifaana mbifulumya abantu bagamba Ahmed Lubowa agenda kubanga awasa Rape oluvannyuma mwamanya ekituufu nti bali mu promotinga filimu eyo era negendera ddala maaso zizimu ku filimu ezisinga viewership ku YouTube. Sawe emwe bayakalabi wabantu ng'emitwalo ebiri. Kiregeeza our audience achaginawo katika tulinde tulabe. Agenda kudda ku radio, agenda kudda ku TV. Agenda concentrating akulabirira mwami we, agenda kuzza akoki. Benda tubirinze kuba bakyala bangi nnyo badde wano baweereza tubalabye. Mwalaba waneeno a Flavia Namulindwa yekasayagala okwesimbawo egomba nebigaana n'asalawo nayolekera mu ggwanga erya America abeerenga emirimu gye agikwasaganya mpola mpola. Katulindire tulabe ekinaaba nga kiddako. Omwami yalabikidde mu katambi mwattu nga akukusa oba nga atambuza omulambo gw'omuntu amanyikiddwa nga Kagezi Amon, eyo gwe batemudde, ate yabadde agukukusa oba agutambuza ye Gideon Nabasa. Kati Gideon Nabasa ono mwattu basobodde okubanga bamukwata oluvannyuma n'okumusanga ku pikipiki ng'aliko n'ekiteretebbwa. Ye abapoliisi abadde balawuna beyasobodde okubanga annyonnyola nti eno mbuzi yange nina gye ngitwala. Nga gyayita embuzi mwattu munda mulimu muntu mulamba yabadde attiddwa. Kati kaakati omulala yakwatiddwa amanyikiddwa nga Ivan Twinamasiko oba Twinamasiko. Ono naye yalabise okubanga bwatyo akwatibwa. Kiraga nti nno Kagezi Amon yasobola okubanga aveeyo ehoima ekijanji n'asobola okubanga asalawo ajje e Kampala. Era bagamba nti ennaku z'omwezi nga mwenda guno gwennyini omwezi yasobola okubanga abula n'ayolekera e Kampala. Piki gyeyagirako mwattu yali yeeyazise neeyazike obanga apangisizza mpangisi. Waneeno yatuuka bulungi nnyo mu Kampala n'asobola okubanga akwatagana ne Gideon Nabasa kosa ne Ivan Twinamasiko. Bano nno bwe bato basalawo bagendaawo ekazo awo kiri awo nabweru ne bagala tusigira nga tuwangalira waneeno mu mpola mpola tusobole okubanga tukola emirimu gyaffe emirala. Kati bano nga ababiri babadde bakozi ba AfriSafe Security, ekitongole ekyo kivunaanyizibwa ku byakukuuma abantu. Omwogezi waakyo amanyikiddwa nga Innocent Manuka yategeezezza nti tetubeegaana bano bakozi baffe, naye ekikolwa kye baakoze ffe tetukimanyiiko. Ekikolwa kye baakoze kino tekimanyiiko kubanga bano okubasanga oba okusanga oyo Gideon okutuuka okubatwala ewaka gy'abeera na buli kimu baasanzeyo emmundu, nga kigambibwa nti eno emmundu balina okubanga gye baakozesa okusobola okusaanyaawo obulamu bw'oyo omuntu. Kati nno omuntu ono bwe bamala okumutta bwatyo yamutwala awo kumpimpi wali oluzzi n'asobola okubanga anaaza omulambo gusobola okubanga guvaako omusaayi ogwo asobole okubanga agukukusa bulungi nnyo. Bano babadde n'amaanyi bwatyo mu kugunaaza babatuuze
bagenze okera kumacha nga amazige balina okwoza amwengoye okwoza amwebitu matu nga gajuddemu omusaayi ne beebuuza eno ensonga nene embeera mu butuufu ng'ate yeeraliikiriza. Bano nonno basobodde okuba nga nabo batwalira bw'oba batwalibwa ku poliisi era waneno basobole okuba nga banoonyereza ebisingako bano ababiri munnaabwe lwaki baamuse era nga kiteeberezebwa okuba nti nno bano balemeddwa okugabana oba okukkaanya ku munyago oba kuteretebwa lye babadde balina kwe kusalawo ne bagamba ssebo totulabanga ne bakomya obulamu bwe. Bwe batyo omwami ono omulambo kati tumanyiwa gye yabadde agutwala, tetumanyiwa gye yabadde aguzza, n'eyo poliisi erawuna yasobodde okubanga emwekebejja ng'emubuuza lwaki omuntu ono omutwala. Nonno kino njagala nkigatteko embeera eyo mbi ate era ya ntiisa kuba kiragira ddala obutemu obutujju obw'ekika ekya waggulu. Nammwe abavubuka mwenna gye muli eyo, omukyala wo busobola okujja ku makya, akyogerako si yakireeta naye busobola okujja ku makya n'avaamu olubuto. Bwe luvaamu olubuto nga maybe omwana oyo wa myezi 5-6 okudda waggulu, mulina attendance ekwata omwana oyo kuba olwedde abeera yeetunze, ne mumuteeka mu kaveera ne mugira ekintu kyonna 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 wamu n'ogamba kaninye baasi mutwale ku kijje waffe, anti mugamba nti maama w'omwana oyo aba talina kuziika ku mwana we, kitegeeza gwe olina okwesitula bukolokolo mbw'oba omwana oyo bamuziika ku lusalosalo. Kisinziira emikolo mwengamwe gye mumanyi gye mukolera ku abo abaana ababeera batonze emyezi 6-7 nga bavuddemu afuusa omuntu n'afa oba omukazi olubuto ne lusobola okuba nga lumutabukako ne bajjamu omuntu oyo. Fuba nnyo okulaba nti oba n'ebbaluwa gy'otambula nayo ekukakasa nti nno mwattu ogenda ku maziika n'embeera eyabaddewo mu ddwaliro na buli kimu osobola otambula n'oyo omwana wo kuba oyo aba mwana oyo aba muntu. Musabika abaana baneeno obuveera na buli kimu n'olinnya bbaasi n'omuteeka mu nsawo n'okwata booda n'omuteeka mu nsawo n'okwata ekintu kyonna kyonna n'omuteeka mu nsawo ne mutambula ezo bbaasi na buli kimu zitambuza ebintu bingi nnyo eby'ekika bw'ekityo. So ebintu ebyo mubyegendereze mufune empapula ofune empapula omanye nti n'empapula ezoogera ku yino ensonga eyabaddewo era empapula eziraga nti no ŋŋenda kuziika mwana wange. Bwe kiba kyetaaga oba kale oba wakufuna booda ng'olina empapula ezo na buli kimu gy'ova oba sekyo opangise emmotoka okole ekintu ekyo kubanze mbiwulira nti kitegeeza omuntu oyo oba omwana oyo tagenda ziikibwa bantu muyeye oba bantu bangi wabula gwe nga gwe oba nsima bamuziika na kiro nejjasi ekyo njagadde kirabula abantu mwenna nga Katonda akireese bubi olubuto lwa mukyala wo bambi ne lugenda mu bukyamu ne luvaamu omwana naye ng'amaze okwetonda kino na kino na kino na kino bambi mufeeyo nnyo okufuna empapula okuleka nga gwe omukyala oyina olubuto lwa myezi 6-7 bazijjamu n'agenda mu kyuma ne kikuba omwana oyo n'akutuka kutuka n'amufulumya nga kiringa ekibumba kye bakubye kubye omutima ogwo bannaye ba ekyuma mu lubuto ne kikuba akuba omwana oyo n'akutuka kutuka n'aleberalebera n'agira abo kati musijja bba wa magezi ku ki kyemukola kubuledde kyemukola kibira kibi olubuto lwetuukira okuweza emyezi 5-7 bannange nze kye nsapootinga omuntu kwe kubeerawo singa Katonda akireeta bubi n'ofuna miscarriage. Miscarriage yeetegeerekeka era n'ebigireeta kyemmanyi abamu mubimanyi ndi gwe kasooba ng'oli lubuto buli omu lumuleeta bubwe wabeera lwe mululeetera nga ye awandawanda nnyo ekyo mukimanyi omulala n'abeerawo nga mu butuufu buli kimu ebintu ebisinga obungi bimunyiwunyira bubi abalala n'anafuwa abalala n'asesema n'ebirala kale Katonda wakireeta bambi ne luvaamu ekyo kitegeereka naye omukazi afuna olubuto na mwezi gumu 2-3-4-5 ate omwana amala oweza emyezi 6
naloozo kola chi. Manya anti omwana w'emyezi omusanvu mukaga munana oyo omwana obato jie mulu buto. Ero omwana ojageno omuzaale ngwe bazala abana ababulijjo. Just chojo gena mwa baba sawa baba kola yigundi bajja ku eddagala ebisabi kibi omwana omusindike ne abakazi bayine ttima abamu naddala aba abawala nakwata omwana oyo ne bamala omukujjamu omusawo na okugamba uyo omwana omukole kyoyagala omwana namukwala namu kubula omwana emyezi omunana obakale emyezi omusawo ne choose something asobola kulya mu incubator ne oli azala omwana wa miezi munana na akajeyo bami ngakale bila bwekati so na mugaba mweko lile choyagala oba mutuze oba mukoze kinenga omwana abana musangoje muzali aberewo mwana talya kinene nnyo taina musango byebye bintu ebibalemesa okuzaala mufumbo noberawo abane be wali otekeddo okuzaala mu myaka jo na buli kimu ekyamazimanga wasting all your time n'abasajja abakufunisa embuto na buli kimu ngolozo onyumirwa gogamba bannange nze olubuto ah kasone kya mwana watu ogenda tukonoonya omwana nga tumulaba ogenda kubeerawo n'abakkiririza mu nkola ey'ekiganda aba abaana basobola okubeerawo ne beekiika mu nabaana yo eyo naye endowooza gyeri so fuba okulaba ng'ebintu ng'ebyo tubyewala nze segawa mulishidi mwebale kutuwagira kusa n'okutulaba.